Nyalyegwanga naye Enkizo eyo yali evudde ku ki nsonga ki ezaagimenyawo esobola okudda sebo bwana Umaru kantegeeza batuwuliriza nti bwe tuba nga twogera ku byafaayo by'ekitundu mu kuluda olumu tuba twogera ku byafaayo by'abantu abali bakola ekitundu ekyo in this case ng'abakulembeze abaaliwo kubanga otandika okulaba characters kubanga ekitundu nga Buganda si bbanga era erimu abantu bayo activities bakola zezivamu bye bakola ki kati Buganda yafuna enkizo ku bintu nga 5 ekisooka yesanga nga eri mu masekkati ekyokubiri yesanga nga eyina ejje ekyokusatu besanga nga basomye ekyokuna besanga nga bagagga bagagga ekyokutaano bafuna omukisa nti abakoloni bajja bebasooka okukolagana nabo baba enkizo okubakozesa okubayamba nga bagenti baabwe kati ebintu ebyo ne bibawa enkizo kyonna n'ensemateeka bwa Uganda bwe yakolebwa tulinako ng'endagaano y'olwenda yolaba Buganda naye yavaamu ne banga endagaano yaki ya Uganda okirabi bano bajja nga bongerako bwogezi ebitundu ebirala n'okukola ki kati kitegeeza ki tuddamu ne tutunuulira kiki ekyagifuula ey'amaanyi Buganda ekyagifuula ey'amaanyi yali nsonga kubanga baga yali ntono neba nejje ly'amaanyi nerigaziwa kati bw'oba oyagala okutegeera era nze eruusi ngenda neewuunya abantu aboogera ebyobufuzi n'abayogera ebyafaayo byaffe n'ebiringanga ebyo ne bagenda babuusa amaaso ekyaziza Buganda emabega kyali ekintu eki kyeyasuula era abawuliza pulogulaamu yonna kiwulira kati Buganda nebange amaanyi gaayo gonna yali gazimbidde ku ggye kubanga olaba baali batono ne bajja nga bagaziwa olaba bamugwanya yali Ssaabajjaasi yasooka ne bakwata Simeo Kakungulu generaali n'agenda nakonkalina ensi yonna olaba kati okulwana okwo nakino n'okulagana n'abazungu ne batwala obukulembeze n'okusoma kubanga n'education yatandikira luddawa yatandikira wano kati ebintu ebyo bibanga babirimu ne kibawa enkizo nti Buganda ate si gwanga oba si tribe wabula Buganda liringa ggwanga kubanga Buganda ereeta amawanga ag'enjawulo mangi okiraba nti mulimu kabira nyingi amawanga ag'enjawulo agakola Buganda lyali badde ng'ensi kati ekyo nakyo nekigiwa enkizo nti abantu abali bavudde mu bitundu ebyenjawulo bajja wano abalala ne baba nga bakola n'okujja n'amagezi gamwe n'ebiringanga ebyo kati ekyo nekigiwa enkizo ku bitundu ki ebirala kati bwe kyabuwa enkizo ku bitundu ebirala era abasebo ne banyabo abasomi b'ebyafaayo nja kubasaba musome ekitabo ky'omusajja kiwandiika bakiyita What is right for Uganda nga ekitabo ekyo nga agamba nti what is right for Uganda naye nga omutwe gwakyo gugamba nti Baganda makes best soldiers nti Baganda makes best soldiers nti Abaganda bavaamu abajaasi abalungi naawe ekyokulabeko n'agamba nti abantu bajja wano nga bagenze mu ssematalo abajaasi abasinga okulwana n'abazungu baawutekako komenti baali basajja Baganda naawe ekyokulabirako naga bagenda mu ssematalo omuntu eyavaayo nga lieutenant mu Africa yonna gwe bapromotika ku ddagala lya lieutenant yali Kawalya Kagwa mutabani yali katikirwa Buganda Kawalya Kagwa Apollo Kagwa yali mutabani we yayingira yavaayo nga lieutenant abantu eyafuna lanka endala ey'amaanyi yali Beni Kyonuka yavaayo nga abantu kusekerasi wano eyafuna lanka endala ey'amaanyi yavaayo nga Kakembo yavaayo ne wantu class 1 ne mu bantu bonna bagenda bazungu mu kulwana ssematalo eyafunanga lanka yasembaga yamanya Lance Corporal era ne John atula wano yakuze yavaayo nga Lance Corporal nenga John yali yavudde wano Centennial College era omulaba nti yavaayo okumulaba ku magezi ge n'okupima amagezi ge gaali g'amaanyi kati ekyo kye kintu ekyawa Abaganda enkizo okufuuka abamanyi okuinfluencinga ensonga kubanga abasajja bavaayo mu ssematalo ekyokulabirako nga Bakakembo yagenda okuvaayo ava mu Makerere University n'agenda yali ng'atula ku East and Central Command kati abazungu bali ng'otolo luggwa ne bakola analysis ne batunuulira abakule kubanga mu Africa yonna kwegamba singa ku ssaawa eno Kagwa yali badde nga Field Maaso Babeni Kyonuka bali badde nga bajenda abajjuvu kubanga mu Africa yonna si Uganda yokka mu Africa yonna bagenda mu kulwana yonna abafuna eranka eyasembayo eyali omuntu Kagwa yafuna ranka eyowaggulu mu Africa yonna naye ate bafuna ranka ezaddako yali Beni Kyonuka ne Kagwa n'omusajja omulala ava mu Algeria abafuna ranka ezaki ezamakatikati naye abasigadde bakomanga ku Lance Corporal ne Corporal mu Africa yonna
kati abantu abo bakoma wano ne baleeta influence y'amaanyi kubanga baali bamaze okukuka amaaso balwanyira abazungu basajja bagezi era Kakembo yawandika n'akatabo n'agamba ensi tegenda kuddayo kubeera kyekimu tumaze okujja ne tulaba abazungu muti okufa mutuga tulwanyire demokrasi bwe tuliddayo ewaffe twagala naffe mutuwe bwetwaze ate ffe situgenda kudda mu byalo kwebaka bwebasi tumaze okujja ntutegeera okuba emundu n'okutegeera ensi bwetambula n'olwekyo ensi tuteeka kugenda nga ffe tusalawo kati bamugoba mu magye mwana mwena ne bagamba ojja kuleeta ttabu naye gavana ne bali bajenerali abakola analysis ku bantu ne bawandiika ew'omutwazi w'amatwale ne bamugamba nti abasajja bano bona tukoze okutunyereza kutunuulira abantu bano bonna nga bazze eno abasajja abaganda bamaje mbetegereze baddayo mbagobe maji basajja bagezi basajja bagezi basajja balwanyi n'olwekyo abantu bano mbaze ku business mbaje mu byeki namaje kubanga byeki namaje bifuga ensi mukitegedde kandi bakomawo kati era kyola nebunya n'okwebunya abantu bagamba nti bene kiwanuka nti bamugerako nga sabalamuzi ne bamuterawo ne lecture eyokufa ya gundi nini batamwogera ku kuteeka lecture y'ekijasi kubanga beni kiwanuka abazungu bamwogerako mu kitabo ekyo ng'omu ku basajja abali balwanyi namige nyonyonyonyo ati naye si temanyira kumanya ffe tolagaba nobaga nti beni kiwanuka ali musajja mujazi bino byonna byonna amagye gamu teekamu okumukyusa okufuuka naki nesabalamuzi kubanga yava mu Sematalo najja natandika okubeera omuputaputa mu high court abajja okukoza emisango gya kabaka abasajja abazungu ne bamulaba ng'ataputa ebintu nemugaiki nagatanze ne musajja nemugagenda osoma amateeka kwegera mu South Africa nagenda Bulaaya n'akomawo nga muki kati ekyo ne kireeta era abasajja bakomawo ne bagati kabaka ne bagamba ebintu bigenda kuba ekyekimu twagala ebintu bitambule wano kabaka okusalawo nti katuteeka abajaasi n'abantu ba bulijjo bakolere wamu naye bwe bakomva mu Sematalo kati era abantu tebamanyira kumanya lwaki abantu kabaka bamuwanganguse ensi yonna yasituka nti abajasa bali bavudde mu Uganda yonna batebiri okonye bengulu baani badimoli baani abali bavudde nga balanzi kopolo baani bwe baddayo ewaabwe bakola agitation kubanga abantu bajja ne beegatta wamu nga bagenda mu Sematalo gwe mulundi ogwasooka bano Uganda okwegatta wamu nga bagenda mu Sematalo kati mwe nategeera munne omukyoli n'amanya omuganda omukyogo omwaniani kati bakomawo nga balina eddoboozi ki limu kati abantu abo bajja ne influence y'amaanyi kati mu kujja mu influence y'amaanyi kati abantu abo ne banga bamaze okufu mu ntalo kubanga mu ntalo omuntu akuwa ekitiibwa bali bamaze okuwa abantu beeno abawona balwanyi bawona ekitiibwa ekyaki era kyokudolaba abantu tebakimanyi nakibajja beni kiwanuka kyali amemba wa DP ne beni kiwanuka yagenda bugenzi mu 58 etololo nga basebali bamugamba tugende mu conference yaffe ne baga tukulonze naye abantu tebeebuuza nakwebuuza naye beni kiwanuka tali memba bamulonda bati kubanga bali bavudde ebitundu ebyenjawulo nga badelegeti ba DP bali bamajja bavudde abava mu Sematalo nga bamumanyi ate bebaaliwo tebiri okonye baani aba bebamaanyi bebaali basomye bebaali bavudde mu nsi bamamwameluwawa mu kulwana so ekyo nekiwa enkizo nekisa abasajja kabaka yali wamanyi nekibawa enkizo nti okuba oludda lw'ekisirikale n'okumanya administration n'okubikuka ne bajja ne bakola ki ne bayingira ne batandika okuweereza kati ekyasuula wano influence ya wano okufa eyasta influence ya wano okufa kye batamanyi kwe kuba nti ennono yali efudde abantu bawone ab'amaanyi n'okugazibwa bali bagazirwa kijaasi kisirikale ne bagivaako bo ne badda mu bizinesi nga abazungu baga nti bano mbagaye badde mu bizinesi bava ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi owamagye ye mufuzi owamagye bamunabyabufuzi w'amaanyi oyita kulimba kyolabulabibini mulabe engeri gyazajja mu Amerika so kati ekyo ne kibawo enkizo kati bwaba nimubalezinga abantu ne bajja kati ekyo ne bakisuula ebbali kati ne batandika okulwanisa abasajja baali bavuddeyo nga bakiwanuka abasajja bagezi ne bateeka ebbali kati basuula layini eno badda mu bizinesi ne baleka layini enkulu kati obote bwe kuyingirawo mu mukaga n'abakuba ng'akozesa amagye agafudde ne bava mu system tiwali muntu asobola kubeera n'influence mu byabufuzi mu nsi okuggyako ng'olina okumanya kw'ekijaasi era kyobudolaba nti President Museveni nejuzi yali ayogera nga bali entebe nemuwozi naga nti nze bwe nalaba omanyi gavumenti za Afrika ziyugayuga ebintu bigwagwa kyolala naga mutabani wange agenda asoma amagye okiwulidde era President Museveni bwe yava e Tanzania nga amaze university yalize kukola yagenda mu Mozambique kutendekebwa by'amagye okitegedde kubanga ekyo kyekireta influence y'obukulembeze Amerika efuga ensi kubanga erina eggye lyaki ery'amaanyi lasi eriwo eri kubanga erina eggye lyaki zonna nsi kati abantu ba Buganda basuula ennono eyo ne bajjawo kyovudde olaba nti olwokuba President Museveni yali akimanyi naye ng'omulaba nga yeekuusa ku byaki era ne bwe yakomawo mu 8 nga tumaze okulwana olutalo luno olw'ekiika tukute gavumenti olaba abantu bonna bava mu maserengeta ga Uganda
abali mu majenga bonna badde kwesimba bya bufuzi bakayindo tafire bani bonna kayindo tafire jimu mwezi kabuzola bamanya musa bonna kufire maserengeta niwe toli yesimba